Namumaliriza nadduka. Emundu emu eyabano emu. Aba intelligence bankubira, brigade commander nankubira kuntegeeza ekikuddeyo, naye nga kyabadde kizuuka nti kiteeberezebwa nti omusirikale omu yesuddemu, waliwo omusirikale yesuddemu akambayaaya n'agenda ku obadde bakuuma ku sitowa zaffe ezimu, oba basanze bebazeemu n'abakuba amasasi ne bafa. Emundu eyo n'addukawo nayo, naye kiteeberezebwa nti akyali omwo munda bamunoonya, oba yayingidde mu kitoogo, naye tugenda mufuna. Naye nga njagala okugyawo ekigambo kyonna ekigamba nti barakisi bagirumbye. Barakisi tebamala gagirumba, era singa abadde balumbye barakisi singa mwakitegedde dda neggwanga lyakitegedde dda. Naye mpisa embi ez'abasirikale, omuyeyo omu ayagala okwonona erinnya, omanyi n'abalala mwabawulidde jjo agenda n'akuba abantu 7, bebamu beebo abatalina mpisa. Siyinza kukikubuulira kubanga tetunnamukwata kutubuulira kiki ekyamutwatidde kukola ekyo. Tewali kintu kyonna, eyo ye barakisi gyotayinza nakuzanyirako. Ebyokulwanyisa byammwe biri safe nnyo 110. Bannamasaka naye bannamasaka mwenna, kuba barakisi byo tukwatako ffenna. Njagala ebyokwerinda bya barakisi kino kantu kabadde munda, bagubeere banywevu, bakole emirimu gyabwe. Kakati okujjako ekyo, waliwo omuntu olabye adduka abali mu nnimiro. Mbadde nvaayo mu barakisi, sirabye nga balima n'okulima, tebategere nakibaddewo. Ekiri kyabadde munda, nze njagadde nkibategeeze nga nkulira security mu district nti tewali buzibu bwonna, barakisi tebannagirumbako, naye oyo w'empisa embi yekka yaleese obwo obuzibu. Bali babiri.